Jepitite mwami funye ebibuuzo bingi nga bannebuuzaako nkikola ntya okunyirira bweti sirina balabe nina amafiga ne bambuuza ebizigo byenkozesako nze ninakyo muzina engoye ezo nzigula wakonze mundeke sirina dizayina anyambaza nze wensanga wengula wegamba mbasusseko lafyo kyenkola nze mmanyi waliwo nakwanye nasuubiza ekkulu muli ne musekerera nga ndaba tawanira ogw'embage sente nayiwayiwa nze olwo ndaba falo omuto kyenvudde mugamba setunda ze nina wasinze ffe abalemeddwa okukwata obudde kale oluyimba ng'olwo lukyali naye maama oli alusalako wammasaala naabo banaye mufune abaagala bammwe ng'amannya gasalikako naye n'ofuna gaalingiwo nga toyina lunaku lw'olisala ku linnya lye enzungu ye madiina olirisalako ddi besimani wandibadde nnyo okumpi ne metroni siraba lwaki omuleganyi oyo mukoddomi waffe era mukadde kana ajjeemu empeta bwajjeemu empeta n'agiwanika n'agitulaga ffenna kati njagala obeere feya akabokisi ababaddemu empeta kunze ne besimani alina kyakoze nnyo oba okawa besimani vaayo ddayo otuula eri abantu basiikiriza genda otuula eri kyamumikiriza ekimano mukwano saala kuwa empeta eno okukakasa nti nkwagala nnyo saba ogikuumire ddala papa tunateekako eri mukama nga ye mubeezibwa nange kanfune bwe neebulizabuliza noonya awalidde aliyigiwewo beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Omukwano kiwa nsaba nkuwe akalabo kange kano era okimanye nti okuva na lwero tujja kutambulanga babiri era kkiriza tukyuseemu tukolemu kyenki tuggyemu kano akabadde kagubye tuteekemu akanyirira teri yanneewangulira saawa eno tewali wanneewangulira ani ajja tukole vidiyo wano kati
meka ez'emisana toteekako pulogulaamu ndala jangu olabe mukolo gubadde gutya kyali kitya ludda ki olwasinga okusanyuka ogwange guliba gutya era baligulaga batya kikyoyagala twongeremu sitaasigala muki kikyetuzaako kwata ku sowaani n'omukono ogutalya naawe kwata ku sowaani n'omukono ogutalya buli omu omukono ogulya gutoleko keeke teswaza kikakye na ddiini ye na mikwano gye toolako keeke waakiri right nyansi yo nkwagadde sajja omuli omulaba era njagala mukadde tunula mu kamera nga buli omu alya mulye buli omu yeeriize ne Saara no munnanga afuba bayiti akuba ya kikazi kikulu ebba Mukama Katonda nenenga yaye awone bwe munaamalawo omwaka lunaku lwammwe ate lwange ama abasita mwenna balaba TV mbalabye mbagadde mubeere ku kituufu mukyalya next man bakugabuliraawo olowooza bakugabuliraawo metro nyawe bakugabulira kati nange mukwata ku sowaani ne mungabula mu butongole n'emikono ebiri kama yebazibe abooluganda kama yebazibe kama mulungi obudde bwonna next man jawe sowaani jalabulya keeke nga tebandaba tolako egiraasi buli omwemwemu maddugaddoma metoni tolwa nnyo mu kintu kino kiveemu nakuwoominze mwekwate ku mikono egitakute giraasi abatasoma bakuyita kubonga abasoma bawoza cheers paka ku mumwa kange kankomewo kagira mpoomerwa keeke yange Love yentanudde love yentanudde love yo mwana gwe onjogeza nga gwe basala akanyata why baby chana gwe ontagazanga alinnye kulya nda lwaki mbuuza ondi mubongo ontaganjula muli ondi muli onsiirira wankuba ondi misuwa ondi muli ontaganjula onsiirira love yentanudde love yentanudde love yo oli mulungi obakira mu bennaalabye tebalinga gwe kababe bana ab'emmodola temuli yenkanya figayo eyiyo zezene ennongoseemu singulenga bana abalala nalulungi gwe mmanyumiza ono Nairobi gyava tali mu bana abenyiriza nti oba ekuutekuute obulungi n'effiga ye byava wa Katonda muggulu obulungi n'effiga ye byava wa Katonda love yentanudde bw'olaba essimu nga egudde mu nsawo yo nga togenderedde nga siiyo gireete wano omukwano omulungi leetedde akalabo kano kalimu obulabo bungi obw'enjawulo ojja kugira mulimu ebibala mulimu ebyokunywa mulimu swiiti obuzaamu amaanyi sawo okasiime
ogire ng'olyako kwobwo obulimu paka wenaakusangira. Engalo. Sebo tabani wange omuko tusa omukisa guno mu linnya lya Mukama Katonda w'ekitiibwa okusiima olw'ebyo byonna by'otukoledde olunaku olwaleero. Mu ngeri y'enjawulo osooka okusiima Mukama Katonda atukoledde kino kubanga atukoledde ebikulu kyetuvudde tusabika. Sebo weebale nnyo weebalire ddala. Ebigambo by'okwebaza bizibu byakugira naye tusiimye. Otukoze obulungi obw'ekitalo, weebale okutuweesa ekitiibwa, weebale okwagala. Tusaba Mukama Katonda wojje akuddizeewo ebintu bingi ng'obugulu bw'eggongolo. Muwala wange Nawukeera Saala, weebale okuweesa amaka gaffe ekitiibwa. Tusaba enkola eyo egende mu maaso, omwami omuwa ekitiibwa omwagale nga bw'akwagala. Basabira omukisa gwa Mukama Katonda obutaliiko buyinike gubagendereko mu maka gammwe. Era tusaba n'olunaku etusinga okwetaaga Mukama alubatuuseeko obufumbo obutukuvu kubanga obufumbo lessaakalamentu akabonero ak'okwagalana. Baagaliza omukisa gwa Katonda, baagaliza ow'amaka amalungi, baagaliza ebirungi bye mumanyi nti mubyetaaga. Mukama abibakolere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bamaze okubawa ekkaluwa musigalewo bataata abaana mubakwate ku mitwe mubasabire esaala. Njakumwebazanga emirembe gyonna, njakumwebazanga okuteddiza abazadde bennina ku nsi kuno bali kuwaani. Abaana bennina ku nsi kuno bali kuwaani. Katonda yeebale, yeebale nnyo. Zadde bwakuwa omukisa n'olwawo avaawo n'agugabira abalala. Omukwano nsaba mpalira akalabo kano okantusiza eri maama omunneebaliza okunzaalira. Nsaba kintwalire ewa taata omunneebaliza okuzaala n'okugunjula. Ano nsaba okampeere mulamu Maria, mwagala nnyo. Kano okantusiza eri Anti Maxi omugambe mwagala nnyo. Kino okimpeeremu Moya Naaki mugambe yeebale kunjagala. Kino okimpeere mulamu Daisy mugambe naye mwagala nnyo mutumidde. Kino kimpeere mulamu Aneti mugambe mutumidde.
kino kintusiza erisenga Naalu mugambe mutumidde kano kampere testimony omugambe nti mwagalanye nti naye yebale kwagala kano kampere abasita TV obagambe nti baagala nnyo bebala omulimu egwo gwe bakola mukadde kano katuyimirire fenna newuunyiza Saala ne Nyaasiyo ne bagaba ebirabo tunula eno ne bagaba ebirabo nze kennyini Saala wandirabidde abalala naye enzo nonneerabira jjukira gye tujja ekintu Saala siimye nnyo byotukoledde okuva gye tuvudde paka isaawa epaka olwaleero Mukama guwa omukisa kale katuyimirire tufune Saala taata tweyanzizza bwaliwo ekitatambudde bulungi otubeere tusonyiwe tusiimye nnyo tusiimidde ddala bakama baffe mwenna be tutambudde nabo kitange enteekateeka zonna tugenda kwongera okubatuukako olunaku lw'embaga mu bbanga eritali lyewala tugenda ddulangirira era nga bwe twayise mu kwanjula n'emitendera gyonna tugenda giyitamu. Amina nnyo. Mukadde kano nawuliddeyo bannaddiini be twatambudde nabo tujjira mu luyimba tujjira mu layini wano wendi ate n'oluvannyuma byebyo waliwo abagenda otusibula obuuyo obwo mbaagaliza kye munjagaliza Ssaabasajja Kabaka awangaale.